Gotonga tinga nyo. Njagala kubanga temba buli da tulesi omukulembeze wabanyantuzi. Sebo omukulu tusanyiso kubanga tukulaba. Omunyantuzi yogerako erimanyantuzi banne abagera maso nokulaba. Abanyantuzi banange amanya yeze BUSHIDO linyalire bushide SABANYANTUZI. So kati ekituli ekiri waneno banchazizako waneno kuno omukutu. Otunyantuliremu. Banyantuliremu ko. Mbeko ne yumbe nyizo okuyisawo ko. Mbade mutamanya. Yanyantulada. Yes sir. Kale tweyanze oyo ye munyantuzi nango munyantule mwalirizo kubanga atembere bulungi. Mwelaba.